Ate mwetubala vude Mathias mpuuga kuchokuwamba entebe yomukulu Bobi Wine mchibina echa National Unity Platform. Oluvanyuma luabu ino okuzuka nga omukulu mpuuga buyeko banye ate ne speaker ogezako okubanga bazikiza omukulu Bobi Wine eranga aina echibina chalukida munda mu NUP. PROJOURN Media ate mwetufete wayo okubanga tubawa updates zona ezi genda maso mugwanga area Uganda eranga bulijjo nagamba ekintu kimu omuntu osoka nga no subscribinga ate kyo wobo kimaze ate gwe omupya no commentinga endowooza yo ate era mwatunonyiga nakadeka notificationi eranga bulijjo tutumira kubaana abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman abali mu Abu Dhabi mu Uganda yona jemusinzira nimbagamba nti kimukola kyamanyi nnyo kubanga ku mukutu kwe muli ate mwato ensonga zuze yongede okwata wansi ne wagulu mchibina echa NUP. Oluvanyuma te olw'omukulu Mathias mpuuga okubanga esawa zino ali kukakaliriro oluvanyuma lw'abaana okukizuula nti omukulu ono alabika kirumira mpindi bbiri oba bwe kiri naye nga alabika alimu saidi ate endala olw'ensonga nti ye emabega kawo aina statement zaze akola okulagira ddala nti obwongo bwaina okuva luyava mu dipya layira ddala ng'obwongo aina bungi era nga labira ddala yaina okutuula ku ntebe y'okubeera pulezidenti w'ekibiina kya Nuupu atere yesimbe kuba pulezidenti w'eggwanga erya Uganda olwayongere ku reputation ye mu byafaayo mu ggwanga lino erya Uganda era abaana basobola okubanga bategeera na ddala motive ye oluvannyuma lw'abaana b'ekyambogo ate mwetutuuka mu yafeesi ye ate tunabagamba ate munayingira mwina soka kujja ku bereti ezo obaziite sepewo za Nuupu ekintu ekyewunyisa buli omu ne bagamba omukulu ono ebyaddala atandise okuwenga atandise okuddukira ddala saidi eri era nga bino byonna biddiridde okuba nti kigambibwa okuba nti mpuuga aina bingi nnyo byazze asharinga ne speaker kati abamu bagamba omukulu ono alabika yatuningibwa oba bamudivertinga era nga essaawa zino byonna byakola ate mwatu abikolerera speaker kubanga ne list yafulumako emabega ku mundu emmenye ez'omukyalo oyo Anita Among omukulu ono mpuuga teyabulamu naye yalimu naye abannuupu bagamba osaaga akwata ku kyagula oba okute ku ggwanga erya Uganda omukulu ono bo balinze kimu kubanga bamusimbira kuli akitegeere nti Bobi Wine omuleeta mu kibiina teyamuleeta ate kwefuula nti yayina okukitwala wabula ayina okugoberera amateeka g'ekibiina n'okubanga ate awulira omukulu Bobi Wine okusinziira ku ffe ng'abantu gwe twali twalonda okutwala eggwanga lino erya Uganda mu maaso tetwagala amwekiika mu feesi era sungu bujja kuba bungi nnyo nga waliwo eyeetantadde eyendooza alabira ku munne kaziwe Bashiri asawa zino tasoba na kulinya kawempe olw'obusungu bw'abantu so ku PROJOURN Media likinga commentinga era mwato subscribing era nga mpuuga byonna bikole na ekyo ino manya gano gaba manyi g'abantu.